nga Ssekabaka Kimbugwe ali ku Nnamulondo ya Buganda. Ebugwanyaawo ewaali olubiri lwe okumpi ddala waalingawo omusajja eyali ayitibwa Mukusu. Mukusu ono yali yeddira mpindi era nga yalina muwala we Nakamyuka. Nakamyuka yali mulungi kaalaala era Kabaka olwamutunulako bw'ati n'amwegomba era n'amuganza. Abaana ba Uganda baliranjana mu biseera gye bijjako eby'emyaka ewala, nga bakaabira abazadde bali mu ttaka, ekiriba bubi nga Uganda erira. Nakamyuka teyalwa ng'afuna ttu. Ebbanga lye bwe lyaggwayo yasumulukuka bw'atyo n'akubawo eddenzi. Kabaka yasanyuka bya nsusso kubanga kyali kitegeeza nti Buganda yali efunye omusika. Kabaka omwana kye yava asalawo okumutuuma Kamyuka. Okusanga omwana alaba ku nnyina oba kitaawe engoyo nno wambala, nga ne baana banne bamwegombesa bw'alibeerawo zeziriba enfumo, naye nga mu butuufu nkirisukka emirangala ebiwuubi ebiriwuuba. Abaana ba Uganda nga bakaaba nga beekubagiza mu nnyiike enzibu. Kamyuka yakula n'avaamu omulenzi omulungi okuzaama era nga muganzi nnyo mu maaso ga kitaawe kubanga yali amufaananye n'amumalayo. Mu kaseera ke kamu omulangira Kateregga mutabani wa Ssekabaka Ssekamaanya yawasa omukyala eyali ayitibwa Kawenyera ow'Enkima. Omukyala ono yali ayitibwa Kawenyera kubanga yalina obulemu ku magulu ge era nga yatambulanga awenyeggera. Nakibuulira ni maama watali oba nikibuulira ni taata watali, nakibuulira ni maama watali abaana ba Uganda nga balajana. Kawenyera naye yafuna ettu wabula ye bwe yatuuka okusumulukuka yazaala balongo. Kale bwe yamala omukolo gw'okuzina abalongo be omulangira Kateregga n'agenda amenye olukanda. Kyokka olw'obutaagala kuswala teyagenda na Nnaalongo Kawenyera kubanga yali mulema. Wabula yafunayo omu ku bakyala be eyali ayitibwa Nnaluggwa gwe yagenda naye mbu akole omulimu gwa Nnaalongo. Kabaka bw'akimanya yasindika abambowa ne bagamba Kateregga okuddayo mangu ddala akime Kawenyera kubanga ye yali Nnaalongo omutuufu. Kateregga yasunguwala era bw'atuuka ku mugga Nnanve n'akasuka olukanda ng'akabonero akalaga nti ye yali takyalina luganda na Kabaka Kimbugwe. Kateregga bw'atyo yagenda ew'omuganga eyamuwa amayembe asatu okwali Nakawanguzi, Ssekanyonyi ne Kawulugumo. Olwava ku nkanamu Kateregga kye yava asalawo okulangirira olutalo eri Kabaka Kimbugwe. Waliwo ky'olaba nga ky'otafaako abazadde kye mbasaba nkwekweke mba, tugunjula amabujje nga tukyaliwo kubanga bw'empimapima eno Uganda ezika. Ebiseera by'omu maaso weebuuze bwe tubakwata kkalaba nti ekiri baki, nze ndaba emiranga nga bakaaba nga tewali kye baamanyi kibenga kya nnono. Olutalo wakati w'omulangira Kateregga ne Ssekabaka Kimbugwe nga lutandise okulwanagana kwe kwaddirira. Kabaka aba ali mu nkambi ye n'afuluma olusiisira lwe wabula ejjembe lya Kateregga eriyitibwa Ssekanyonyi lyajjira mu kanyonyi akaamwonoonera ku mutwe n'agwa eri n'alambaala era butereevu n'azaawa. Omulangira Kamyuka bw'akimanya nti kitaawe yali azaaye yadduka buddusi ne yeekweka era teyalwanayo yadde olutalo okusobola okuwangula engule ya kitaawe. Kigambibwa nti Kamyuka yali mutiitiizi nnyo nga y'ensonga lwaki yadduka. Ebintu by'obuwangwa bikwerera n'ensonga kwekibaffe kwekekeza, tufunewa kaseera twetese tugunjula abato bame nga bambizi kubalaga omukwano okyetaagisa naye ag'okumala okukyayonoona kibayambeko mu maaso okwejjukanya kinaffe twalina abazadde baaliwo. Omulangira Kamyuka bwe yadduka kyali kirabwa n'ayonka nti omulangira Kateregga ye yalina okutuula ku Nnamulondo era bw'atyo n'afuuka Kabaka wa Buganda. Bw'atyo n'omulangira Kamyuka bwe yalemesa ab'empindi okulyako engoma. Mwenna mukimanyi bulungi nti Kabaka wa Buganda aba yeddira muziro gwa nnyina.
kale n'okutuusa leero teri kabaka wa Buganda yenna yali yeddidde ku mpindi oba ab'empindi tebalyangako ngoma ya Buganda. Emboozi tebankadde. Abaana ba Uganda gabalajana nakibuulira kitata watali tewandikibuulira ne maama watali nakibuulira ne tata watali abaana ba Uganda gabalajana.